mwabale kwekuumira ku mukutu gwa Uganda Lifestyle. Anze Sigawa Murashid. Olunaku lwa mukaaga amukulike yonna gye mwabadde. Era leero aba Seventh Day bagenda kubeera nga munnange abeeyibwa mu makanisa okusinza omutonzi waabwe. Kati atuzze okutunuulira ebimu ku ebyo ebyabadde mu kivulu ekya King Saha olunaku olw'ejjo. Kyabadde awo e Lugogo Cricket Oval era nga akkirizaga olunaku olwaleero yegenda okubeera emboozi ku social media n'okwetooloola wonna. Ekivulu kino eno Saha yakipostinga dda mwaka guli ogwa 2024 n'alaga nti nga 24 January mu Nninde e Lugogo. Tubadde tuyingira omwezi guno eno era abantu bangi nnyo abasobodde okubeera ng'ono munnange bamwegattako okusobola okulaba nga balanga ekivulu kino eno. Kati abawumoja bwe bamu ku babadde abateesiteesi ne King's Love Entertainment era ne basobola okuleeta ekyo kye mwalabye. King Saha muyimbi wa amaanyi. Ekituufu kiri nti music amukoze era music amulina. Toyinza kubuuza abantu babadde bagenze kukola ki, abantu babadde bagenze kulaba music King Saha gwalina omupya omukadde ne gwe yakata webina bingi. Kati wano nno twalabye ebyenjawulo ku show ya King Saha. King Saha amawulire gasoose ne gabeera nga gafuluma nga bamu bagamba show bagisazizaamu n'ebirala. Naye olw'okuba abantu babadde beeteeseteese nga bo bagamba olunaku lwa 24 twalumyusa dda tulina okugenda ku kivulu kya King Saha. Era munnange kasaba tegedde nti poliisi yabadde ekivulu just eyina byagala batereezeemu era oluvannyuma kyasobodde okubeera nga kirangirirwa nti ekivulu gyekiri. Era napostinga ku mukutu gwe ogwa Facebook n'agamba enkya mukeereeko. Wano nno bangi abasobodde okubeera nga munnange bagula table era VIP section twagirabye ekyamazima ng'ejjudde no ordinary abamu sente ziyabadde acharginga basobodde zisaba ng'eza VIP but ordinary nayo yabadde ateekubyeko nga kiri bulala kuba VIP yasoose okujjula nze mbabuulira. Abantu basobodde okubeera nga batandika okuyingira Lugogo zabadde ssaawa nga 6 awo nga zigenda mu 7 era twalabyeko King Saha ng'akola steady check-up ne sound n'ebirala era awo ne batestinga nga sound mulungi nnyo. Ne beebuuza tubadde tumanyi Saha ye mugolo w'olunaku luneeno ate lwaki alabikako eri abantu? No, buli muntu alina okukola ekintu mu ngeri yoba mu sitayiro ye. Oli yabadde amanyi nti nno muzze kulaba nze but munze musuubiramu ennyimba ennungi. Kati wanene we mbanzize ku sound checking kitegeeza mulinde paka ekintu ekinaakola ki wekineedomola. Bannamawulire nabo nga bulijjo baseesingirawo ne bamanya nti kati waneeno views weeziri, waneeno audience weeri era kasobola banga beeye mbungi ng'omanya balina kye baalabye dda kubanga tubeerawo nga tufollowing ensonga zinene okuviira ddala ku ntandikwa. Kati tulaba ng'omuliro guli waggulu ne tumanya kati ekinaaba eyo kijja kubeera kikambwe. Naye wakati mu byonna munnange performances zaatandise mu mpolampola. Upcoming ne bayimba nga bulijjo buli omu yaweereddwa omukisa dakika 2-3 ng'ovaayo. Omukisa gw'amaanyi nnyo kuba munnange okuyimira ku stage efaananako bw'etyo n'obeera ng'oweereddwa omukisa okuyimbayo n'eruba oluyimba lumu kiba kya muwendo kibeera ky'amaanyi. King Saha bw'atyo yasobodde okubeera ng'alinnya stage zabadde awo ssaawa 2:30 2:36 awo najja era yazze n'akayimba akanachakala. Yazze
ng'era ayambadde nga kabaka batera okubeera nga bamuyita era nga bamusitudde bamuleetedde mu bbanga n'atandikirawo okuba omuziki. Yayimbye okumala eddakiika kumpi 45 naye ng'ennyimba z'ayimba temuliimu nti gundi jangu nnyimbireko twakola ffenna kolabo n'ebirala. Ng'ayimba luyimba ku luyimba paka we yatuuse okubeera nga awunzika ekitundu ekisooka ne tulaba nga Spice Diana ajja okumwegattako. Era ono basobodde okuyimba bona bonna akayimba ke baakola kamanyikiddwa nga Best Friend, era King Saha yasobodde okubeera nga ava ku stage omulundi gwe ogwasoose. Mu mbeera bweti wano ekivulu kyeyongeddemu ebbugumu lwa nsonga President wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu naye yabadde amaze okutuuka. Jukira ono abadde empagi nene nnyo okulanga ekivulu kino eno akosa n'okusapootinga. Bw'otunuulira VIP section ekyamazima waliwo abantu abazze abava eno mu NUP nga ekyamazima beevuddemu akasente ne babeera nga bagula ku ttebo. Twalabye Zaake agula ttebo, Nubian Lee ne tulaba nga agula ttebo, ne Bobi Wine yennyini yasobodde okubeera nga agula ttebo, ne Joe Ssenyonyi naye munnange yaguze ttebo. Era twalabye nga abanuupu awo babadde babateekeddeteekedde ekyamazima nga wajjudde. Eri mu VIP wabadde emmeeza eza miliyoni 3 ekituufu kiri nti omusajja yayimbye ekisaani ne kituuka nga n'abantu bayimirira buyimirizi. Gw'omanyi omuntu okubeera ku ttebo nga tayimiridde kucakala wabula ayimiridde kulaba muyimbi ng'ayimiridde kulaba muyimbi. Okiwulira ng'ogulira ttebo noga ebyokunywa bye banaalita kambulwanyise bugwewo, bano babadde bayimiridde okulaba omuyimbi. So kati ekivunu mu kweyongera kumu ebbugumu nga Bobi Wine atuuse, era twasobodde okubeera nga tuwulira abantu abaleekaana Bobi nga bwebimanyi webeera oluusi mu kampeyini. Era ne Saha twamulabye nga asanyuka era n'asanyukira ddala. Maama we ye yabadde musanyufu nnyo lwa nsonga yalabye nga mutabani we osanga ebimu ku birooto bye abigenda bituukirira, era y'omu ku basinze okujaganya, okusanyuka n'okubiibyamu. Taata we yabaddewo ne baganda be bano nno baakeddeko, si byakujja ssaawa 3 nya basobodde okubeera nga bakeerako. Kale kati wano mu kyetaano waneeno ekyetaano abeetaano we batuula nawo amwattu abantu bazze nga bangi, bazze wano mu kupangapanga obutebe babupanze ng'olaba mulemu space, naye abantu we batuuse okutuula n'olabira ddala ekyamazima nawo abantu bajjulidde ddala. Kati bwe tudde eno mu ordinary abantu badde bayimiridde naye nga tewali kavuyo, tetwalabyeyo nti ate bano baziika ate bano embeera etabuse. No, ekyo kituufu tebyabaddeyo. Amagaali ku siteegi tetwagalabyeko, tigundi azze n'eggaali n'ebirala, no, ebyo nabyo tebyabaddewo. Abantu okujja n'ebipande ebingi ennyo n'okwambala ebimyufu n'ebirala, politics naye yabadde mutono nnyo mu kintu kino, just nti abamu basobodde kulaga sayidi kwe bagwa naye ng'ate tebiriimu kuvumirira nnyo. King Saha mu kutandika okuyimba asobodde okubeera ng'ayimba ennyimba ze okuviira ddala amunnange ku lusooka kutuukira ddala ku zimu zalina ensembayo newankubadde teyasobodde okuba nga zonna aziyimba. Omusajja yayimbye naye ng'obudde ekyamazima temumusobozesa kumalayo nnyimba zonna, era oluyimba lwe yasembye nalwo lwe luyimba olw'ebiseera ebyo, awo n'akiggala. Omulundi ogwasoose kugambye yajjidde mu byambalo ng'alaga kabaka ate era nga bimyufu bya redi. Abamu ne bagamba asookedde mu musaayi, asookedde mu nnuuku, buli omu aba n'endowooza ye munnange. Kati ekyokubiri yazze ng'era ayambadde yeebikkiridde, mbadde ka ovulo, okiwulira, n'akalala ku mutwe ako oluvannyuma yasobodde okubeera nga akajjako.
bwatyo oluvannyuma yasobodde okuba nawo ng'asanyusa abantu era waneeno beyimba nabo kolabo basobodde okuba nga abamu bamwegattako kwabadde Navio, Mark the Urban n'abalala bazze Mudra bonna ne bayimbira wamu. Kati ekitundu kye ekyasembyeyo yaze n'akayimba On My Way era mwattu yasobodde okuba nga ayimba bulungi nnyo music nasobola okuba nga mala wadde yabadde ng'obudde asigaza butono yasobodde okuba nga buli luyimba okutuukira ddala okulumalayo si bitundutundu si bitundutundu ekiraga nti ono yabadde ekyamazima arihasinze ekimala. Kati speech akuna tezabaddeyo. Omanyi ebimu ku bisinga okubeera nga bitta ebivulu by'abantu obudde babeera na butono hayina obutono bwe bayina ne batandika okubeera nga baboogera mu gundi jangu oyogere gundi jangu olange nawe gundi jangu olange hayina bamaliriza nga basaba bannange batwongereyo obudde batwongereyo essaawa n'ebirala naye ng'obudde baboononeddeawo mu kifo ky'okuba nga bayimbira abantu. Eno speech tezabaddeyo tetwalabye nti gundi azze okwogera eddakiika 10 oba gundi azze naye okulombojja ebizibu bye oba oli azze okulanga kampani ye n'ebirala. Era n'abadde baleese ebisolo ebyenjawulo omwabadde enkoko, ettooke, mbaata n'embuzi nabo twalabye nga babawadde ekiseera katono nnyo ne bagaa kale mwebale mudde walira ebbali omuziki ne gukola ki ne gweyongera okubeera nga masujukira ebivulu binene birina okukomekerezebwa ku ssaawa nga 5:55 tebiyita sukka ssaawa 6 naye tulabyeko ebivulu ebyenjawulo era awo erugogo ng'oli ayimirira n'asaba n'agamba nange honorable minisita nsaba twongereyo eddakiika 3 nti mbawadde essaawa n'ebirala okiwulira. Kati ono yasobodde okubeera nga agoberera amateeka era ekivulu tikyasuse budde obwo bwe kyabadde kirina okubeera nga kikomekerezebwa amu abantu babadde bakkakkamu tewabaddeyo kavuyo. Kale kino ne kyongera okubeera nga kiraga nti sometimes abantu bayinza okulowooza nti tobafujjo ate basobola okwekolamu omulimu ne bakola ekyo kyobadde gobalowoolezaamu nti kikyamu. Kati banene basodde okwekumakupa ng'ekyamazima poliisi erina kuyambako ku kino kuba era ebitonotono tebibulamu naye babadde so organized. Kino nno ne kyongera okulaga nti Alugogo nayo yasobodde okubeera nga emuwandiikibwako mu byafaayo nti y'omu ku bayimbi abasobodde okubeera nga bajjuza. Twalaba Winnie Nwagi yajjuza abantu bangi nnyo, Cindy nafuna abantu bangi nnyo n'abayimbi abalala bazze bafunirayo abantu bangi nnyo naye ekyenjawulo ekiriwo nti ono yabadde atadde ku mitwalo 3 yabadde atadde ku mitwalo 3 bwetwogera 3 ndowooza mukitegeera kitegeeza nti biri ebivulu ebibadde bisinga obungi bibadde bya mitwalo 2 naye kino kya mitwalo 3. Kati awo kaminzaani kinsa ayinza okubeera nga ekyamazima yakatuddeko yakabaniseemukko kirizagaana ebyo bye byabaddeyo naye nga mbadde ku speech tezabadde nnyingi. Mama yadde asobola omuyita n'amulaga abantu wabula yagambye mama wange waali awo osanga ne president wa Nuupu yabadde asobola okujja n'abaawe speech zaawo abazaake n'abalala nabo tebavuddeyo kuba babadde bazze kunyumirwa na kusanyuka. Ekivulu bwe kityo bwe kyatambudde mu bumpimpi nga King Saha amunnange asanyusa abawagizi be. Abawagizi tebavudde kumpi abamu waliwo abavudde Busoga waliwo abavudde Mbale, Mitiyana, Nakawuka n'ewalala temulowooza nti bavudde mu Kampala mokka no n'ab'e Masaka babaddeyo. Byebyo ebyabadde mu kivulu. Nze Ssegaba Rashid.